Zewa so Emmanuel, katusubile mwili mwili njinyo, mwili njinyo jimu kwa saganya, mwili mutia orambo gambachi, mjieba liko. Katukirileko saidizawe kansanga, ewali umgaga, amanyikidua nga Abraham Kalanzi, yafiridwe chizimbe, chemi alirena, chagude, nechilu miyabatu makumi ya abiri. Okugendo kumaliza nga omwenda, gufudeo nga mufu, maiti, thene kumi na masatu, bali ya wali kundevo lebo, bali bubinyo, betaga, obu janjabi. Ogo itiridde okusolo kubanga basimatuka. Kizimbe kino kyagwa ekiro kyakeso naku oli Sunday. Kyagwa nga kyamyalidde na bitundu by'omaki ndi mukansanga. So, omugaga wakyo amanyikiddwa nga Abraham Kalanzi, amawulire lwamutuka kote ekizimbe kyo kigudde, omusajja yazirikirawo, asula asalize bulenga gy'abeera. Omusajja yazirikirawo era etwogere ali ku macupa, pressure zaali nyero ne bituka, nga bamaze okumubikira nti ekizimbe kyo kigudde, kikubye abantu 20 bali awo wansi. Batawa. Ah, ndozo solo kula mbele liwo. So kufumitiza umusajja obukande bwe nga bitano nga bulabo kunkumuka buyika. Oso kwa shuminge kiba kimutuse nga tiba government munange naba bafudde bafede ku kizimbe kyo then tikiba kyangwe ndakono. So rodi ono ali ku kitanda olwanyo okukizuula nti kasaba mugezi kizimbe kigudde. Embeera ne mutabukako era bantu batula mu ddwaliro bali awo bakyageza okwanga mujanjaba ola pressure zibadde zimukuba. Uloku ni mali yenge yise, ngana batu wa fude. Atenga wa fude mu mali ye. So, of course, ni wawe ragu, tuweza putako lachi, putatapoka na kuyaya. Now, that is it. That is what is happening. Mumusaviro mkaka, solo kubanga that day nguru, ate alabikenti, abako ne chazako, so that wabawe chitambula, obulungi. Zewa Emmanuel, mwebale nyo kubanga mtu gobedera.